What has been so what you wanted to know? So called Jewa no Mokuru. I could call you mean that means that Bobby one. I get a mamma manual. Ah, the Bobby whining or your mayor. Oh, ah, hey. Yellow, that's defense. Hey, defense unit. Hey, your defense. So called to body the church. Omuganda. Kati gwalera biyata omulalanga ategero. What do you know? Maika di gotida basezi. Wa masaka tebali yo. Wazali wa masako mayabe masaka boba tutisave basi. Ne wa masaka na mumbari abe mitiana. Wa masaka. Eh. Agamba kakati tutamiono. Eh. Tukenda otwala ko kilomeka. Kastono mburi da bienja garo kuhuli ranga andaba bile kireya. What has been, soko what do you wanted to know? Soko je wana mkulu. Kulikola na ugi wani. Zanyu mita mbili za bobi wani. Hige ni mambu gambo manyiwa wani. Ya te bobi wani ngo limo yero. Oh, ah! Hey. Yero, that's defense. Hey. Defense unit. Hey, yero defense. Soko tuboli de chia chavo. Chia chavo. Chia chavo. Chia Omuganda. Kati gwalera biyata omulalanga ategero. Era mva balangira. Abaganda tegera nyi. Kati soko mbolire. Soko rutiz prophet gusin. Tali kuguri. Ne Buganda ye. First round na jaja walumbe tanda. Ay, kanda. Ne bona kolo tia gukula ku TV ku lady. Na yenze sima mainja. Son minor. Anti olonzija. What do you know? My God, you go to Dava says, Masaka Tabari, Wazalu, Masako, Mayabe, Masaka Boba, Tisave, Never Masaka Mumbaria, Mitiana. Wa Masaka, eh? Agamba Kakati Tamiono, eh? Tukenda otwalako kilomeka kati ono ebasako tia bijambia eh bali ba wazone wakata ko mtaje muzevuru eh bora gwerojira ngamba yi gwaru ya vulumule moto no wayo wane byebika katonalabika ina byabika kati soko tubulile che chali wo wano e chali wo Echasi ngo kunti senyo. Musajja kuba nenju. Nazibikiro lujo lulaba. Ngenju teri ikoluji. Nedirisha. Ngaita manju. Echo kufiri. Omukazi yatu nyonyolao na agamba. Walala. Edye njue bao. Kajibela mu. Ewabo bola mbubumozi. Ngasura wali. Mobili ya bivera. Neftani. Bona. Tumuli wano, nze nakatondo wange. Kasoli wakulao. Abate mbagenda kuntemula, katono kasoli asana asaiwe. Kasoli gaizo leta abate. Abate mbazei. Nkua wetu nina kalola ba. Allah, bina mamlisani. Kukame, riusha. That's origin. Mukazi. From the Lord. Iyang. Hali katifuna dobozi. Sukuri, kutegedi na mbili. Eke. Wabada mpa information ya tena na hawa. After Peter muka jibala. Uroli mchiru osingo kuogira kuba. Yogera Luganda. Kuba njagaro kukwata uluzumu. Tayo ulimresi. Noro jayo. Noro jayo. Noro jama ikana rono onzi jayo. Chofula balakadu bebo ya jayo. Ya gamla. Fita pakubi. Hatini ni umufana nyemu. Wazungaji ya nambro shedia. Mnagama wana kwenye nyimba. Nzuzo South Africa na era. Sete zeke lewa refugees. Lefi. Fala vito. Bam, mito, bam. Hey. Orore singo utategero. Mutia. Uluzungu. Kati wakoro te kule diyo matomanyi. Odo kila luzungu. Nela kubo zungu remele nja ulo. Eee. Kaja pita paka. Nila kapit. Tufana gana. Tufana kapita paka tuwan pip. Come on. Kati ugoboja. Ya. Ingri.
Nenge yali. Kati what really happened here? Kati wogere ruzungu. Eh chiri wanunze chona tinde. Mm. What teacher ubye unyisa? Na belanga alinga nemukazo. Ninga mugama mwana mutoka ngambulira wanu te kusopadde. Nembuza ko kubana anga ndi wale wa mwana. Nemugama. Mm. Niwonenda bomuta. Buzito wanyo taninyo. Mm. Wano ngobojira buti. Oh. Omuseza akulia. Ate nakuulidde oyogera. Nakuulidde oyogera. Nakuulidde oyogera ng'oli. Ne bambi simple. Oba toyinza kikkiriza. Nakuulidde oyogera awo nti omusezi yali akuuliridde awo. Olowooza yali ono. Yandisaminga. Nengamba mafutu. Mafuta. Singi. Manabajja bagoba. Kulika abagoba lero, ne kulika abakola lero. Abagoba lero bebani. Gobo bagamba. Batakufana na. Bebagoba lero. Abanya Rwanda. Wajju. Wajja save me ntapaka da bila bila pala. Ekitegeeza ebyaliwo wano tewabitegeera bulungi nkute. Kati bimbuulire. Nenze. Mm. Ekibi ekyaliwo. Mm. Simple. Yali mako butunda wano kaya ono gayi bali bamuita simple so choka simple yazala nakola ko story ya simple simple ali alianye finka mitiana ade linya ayeno nyirinya ya simple yabadera simple ama chigamba checho Kale, tuwadde wano nga tugoberera embeera eno ensonga eyaliwo ku mukyala agambibwa okubanga ye yayagala bawe yali muganda we yayagala mwannyina ne bazaala abaana ne tuwulira ate abaana abamu ne babookya ne babalyanga banywanga majaani nti omuntu gy'ava gye yadda kati yabanga bava muntu balina kudda muntu story eyo tubadde tugoberera eky'omukisa omubi tugenza okujja ku ground nga omukyala yatwaliddwa ewa maama we yaddiziddwa oluvannyuma lw'okubeera ng'ekyalo kyamutegedde talina na buyambi bwajjafuna so ne basalawo olw'obulamu bwe atwalibwe ewa maama we ayambibwe twogeddeko neyamututte era n'agamba ne maama yakonfaminze nti badduka buddusi gye baava olw'okubagaana okweyagala kati ndowooza kye kikolimo kye babadde batambula nakyo tugenda kwogerako ne kiyamani w'ekitundu kino atunyonyola embeera nga baabo obuyinza bwe bagikuttemu tulabe nga tusobola okutambula kiyamani ye Segawa abawankima endoozi waba wankima kati oyo abeera bwe mba musinga obukulu aba muganda wange waba mukulu okunsinga abataata sekanjako sekanjako naye nga zanero lyerikola Zanero lyerikola. Anyway, this is the final channel. Be in the know. Nyongero badjo kizan programs afezi watu siwa kom Connect Properties Uganda Limited. Baka full value estate business. Mugwanga Uganda. Basangi wa Kampala Road Mabiriz Level 7. Wamune nansa na kuma store. Port Interbank Building Level 2. Biva Organic. Badja anjabi sadagala lya butonde. Abo basangi wa Kulubaga Road. Kulugudo okuli Engalabi. Genda yo Dr. Senjobe. Ajia kubaka kujia anjaba nga kose sadagala lya butonde. Labongo. At village abo bakola decoration bakuba bifananyi so bayita ne bakola compound design mu office yo ku hotel wamune Jolink restaurant and bachireka abo basalawo kubeeranga mu butufu bakugamba omulira okko oliyewo ke kyokulya tuli wano ekyalo bakambi bakitani bisere mitiana takulimba abasenzi bali chiwuta busi. It is a final channel, be in the know. We out. Gwemuwala. Wano mbalete muzanyira wo. Ngababa gana. Babera bakamba. So kwa atero maji. Ay! Mpawala. Hey. Etoka jeriri. Etoka olina. Sibu ni nomu kazi. Nazaro umwana. Wano umwana umu. Echi. Nyaka na mwebili obelele umwana mtuwa msumbu wako. Nazalo umwana nganyaga la farori. Mae koro kamonde. Katiaka. Sisa. Walo jiro lina. Ama baka jizara ka. Nyaka la farononu. Njindu. Ele mugambi. Nima masasu wako. Sana suti.
Neka di gori musa jamu eru, nzendi musa jamu dugavu. Omana mfana na atya na hawa. Nzendi, nzendi kwa mungu wa Amerika. Kwa yama kezi na kwa Amerika. Katikuli kwa ni asomolo kunzoboka. Ah, olaba wa yuge doru zungu nzendi. Bina wala, bina paka zazi. Nolo wa maji. Nolo wa maji. Nolo wa maji duo. Soko ni mna mauli. Ulo wa maji rimu lake dubei. Ulo wa maji eru. Ayo. Lake dubei. Every year, you come out nervous. Okay, we are the rasta sabara. Yo, nah. I never trust no people. Why are you going to be? Ah, I don't even watch the Kuba movie, Mori Sita. Yeah, to jagara.